الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد amatenda malungi amajjivuga Allah tumusaba okusaasira ebyengira n'emirembe eri nabbi wa Muhammad n'eri abalongoofu bonna n'amiramwa gwange n'egyammwe okwegendereza Allah era nsaba Allah tutaase okugwa mu bid'a. Ennaku za mwezi tuli mu kawungeezi ake 19 omwezi ogwa Ramadan omwaka 1446 Saidi eri eya Girigori ennaku z'omwezi 19 ogwokusatu era omwaka 2025 lunaku nga lwakubiri nga biidhnillahi tabaraka wa taala tukutandika oba tuli lero lwakusatu si lwakubiri lero lwakusatu nga biidhnillah lero tugenda kubeera nga tulaba nawaqibu la ilaha illa Allah nga nno twegera n'ekitabo kya mukadde waffe ekiyitibwa hadhihi aqidatu ahli sunnati wal jamaa nga tuli ku page eyana mu 5 mu soft copy ate mu hard copy lero tuli ku page eyana mu 4 ngegamba min amthilati nawaqid la ilaha illa Allah mu byokulabirako ebyebyo ebitta la ilaha illa Allah ey'omuntu tuze tubiraba mu misomo gire gyakulembera mu kitabo ekiyitibwa aqidatu tawhidi wa bayanu ma yudadduha aw yankusuha twabiraba ebyo bitta obusiramu bw'omuntu ne tulaba waliwo ne sharhu y'ekitabo ekiyitibwa sharhu nawaqid al-islami al-ashara ensonga okunyonyola ekitabo ekiyitibwa nawaqid al-islami ekya Sheikh waffe Muhammad bin Abdul Wahhab ng'eyakola sharhu eyo ekitabo kye twasomamu eyakola sharhu eyo ye Dr. Khalid bin Ali Dr. Khalid bin Ali al-Mishaykih then n'ebitabo ebirala bingi byetusuubira okubeera nga tubiyisaamu amaaso byetugenda okutambuzaamu Allah byonna batusobosezza byetuna batusomyemuko insha Allah. Nam agamba min amthilati nawaqidi la ilaha illa Allah mu byokulabirako byebyo ebitta la ilaha illa Allah agambye wa min amthilati nawaqid kalimati tawhid mu bimu ku byokulabirako byebyo ebitta ekigambo kya tawhidi ng'ekigambo ekyo si kirala ya la ilaha illa Allah an yasrifa naw'an min anwa'i al-ibadati li ghayri Allahi ta'ala y'omuntu okuddira ibada n'agyolekeza oba n'agikola ng'agikola ku lw'ekitonde si ku lw'omutonzi si ku lwa Allah kassalati ng'omuntu okusaala ng'essala gy'asaala tasaalira Allah oba tasaala ku lwa Allah wabula asaala lwa kitonde awi sawmi oba okusiiba awi lhajji oba hijja awi du'a oba okusaba awi ruku'i oba okukutama oli n'akutamira ekitonde mu kifo ky'okukutamira Allah awi sujudi oba omuntu okuvuunamira ekitonde mu kifo ky'okuvuunamira Allah awi tawaf oba okwetoolola oli neyeetoololera ekitonde mu kifo ky'okwetoolola ku lwa Allah awi dhabhi oba oli okusala ng'asalira kitonde mu kifo ky'okusalira Allah aw ghayriha oba ebirala min anwa'i al-ibadati mu ibada ez'enjawulo ka talabil madadi min ghayri Llahi ta'ala ng'omuntu okusaba okutaasibwa okusaba obuyambi okuva eri ekitonde mu kifo ky'okubusaba okuva eri Allah ng'obuyambi obwo Allah yekka yasobola okubutuusa ku kitonde wa min dhalika era nga mu bimu ku bitta obusiraamu ayunkira wujuba tawhidillahi ta'ala wa ta'atihi y'omuntu okutamwa tawhidi nagamba tebiriyo mwe buli sawa tawhidi tebiriyo wa ta'atihi oba okumugondera aw yajhada isman min asma'illahi ta'ala oba omuntu okulimbisa erinnya mu mannya ga Allah ow'ekitiibwa aw sifatan min sifatihi oba ekitendo mu bitendo bye aw khabaran akhbara Allahu bihi oba mawulire Allah ge yali atubuulidde aw nabiyyan min anbiya'illahi oba nalimbisa nabbi mu banabbi ba Allah
أو يجحد البعث بعد الموت oba omuntu n'alimbisa okuzuukira oluvannyuma lw'okufa awil hisaaba oba okubalibwa awil jazaa oba okusasulwa awil janna oba ejjana awil naara oba omuliro aw yunkira wujuba salaati oba n'atamwa obwetteekwa bw'esswala awi zakaati oba okusasula zaka awi sawumu oba okusiiba awi lhajji oba okukola hijja okulamaga aw yatruka salata kasalan wa tahawunan oba n'aleka esswala mu bulagajjavu mu kugayaala walau lam yajhad wujubaha yadde nga talimbisizza obwetteekwa bwayo fi asahi qawlai al-ulama nga kyekigambo ekikyasembeyo okubeera ekituufu mu bigambo ebibiri abamanyi bye baayawukana mu muntu okuleka esswala eri abamanyi bama bagamba nti waba agirese ng'agirese lwakuba mugayaavu naye nga tagirimbisa takaafuwala abalala ne bagamba ne waba agirese nga tagirimbisa akaafuwala ono sheekhe ye agambye nti ekigambo ekikyasembeyo okubeera ekituufu ye omuntu okuleka esswala n'aba agirese mu bugayaavu ne waba tagirimbisa akaafuwala ye sheekhe olwo ludda ye lwe yasiima. Kale mu bimu ku bintu ebitta obusiraamu bw'omuntu kwe kuddira ibaada gye yali badde akola ku lwa Allah n'agyolekeza ekitonde oba n'alimbisa ebyo ebyogeddwa awo linnya mu mannya ga Allah oba ekitendo mu bitendo bye oba okulimbisa tawhidi oba okugondera Allah oba n'alimbisa amawulire Allah ge yali atubuulidde oba gatubuulira oba okulimbisa nabbi mu banabbi ba Allah oba okulimbisa amazuukira oba okulimbisa enkomerero oba okulimbisa okubalibwa oba empeera oba ejjana oba omuliro oba obwetteekwa bw'esswala omuntu oyo abeera avudde mu busiraamu. Then n'agamba wano wa min amthilati nawaqid al-islam era mu byokulabirako ebirala mu bitta obusiraamu bw'omuntu an yunkira amran ma'luman min ad-dini tahrimahu y'omuntu okutamwa ensonga emanyiddwa mu ddiini nti eri haramu ye omuntu n'ava eri ye n'akitamwa lwaki kiri haramu ka an yunkira tahrima qatli nafsihi ng'omuntu okutamwa obwa haramu bw'okwetta kati nze nesse kati biwakwatirako wa anamwe mutujjeeko oluddiini lwammwe aw ghayrihi bighayri haqqin oba okutta omuntu omulala mu bulyazaamaanyi omuntu yena alina bw'avaayo n'atamwa ensonga emanyiddwa mu ddiini nti eri haramu ye n'atamwa obwa haramu bwayo ng'okwetta oba okutta omulala aw yunkira tahrima riba oba ye n'atamwa obwa haramu bwa riba aw zina oba obwenzi aw shurba kinakwa shurbi si shurba olwa tahrimu eri aw tahrima kinakwa tahrima shurbi al-khamri aw shurbi al-khamri oba obwa haramu bw'okunywa omwenge n'akitamwa aw uquqi alwalidain oba okujemera abazadde aw qatiyati rahimi oba okukutula oluganda aw tahrima rishwa oba obwa haramu bw'enguzi aw shahadati zur oba haramu bw'okuwa obujulizi obw'obulimba aw akli mali lyatimi oba obwa haramu bw'okulya emmaali y'abamulekwa aw tahrima alghiba oba obwa haramu bw'okugeya aw namima oba obwa haramu bw'olugambo. Omuntu naye n'atamwa ensonga ezimanyiddwa mu ddiini nti ziri haramu n'atamwa obwa haramu bw'ensonga ezo ava mu busiraamu. N'agamba wa min amthilatihi era mu byokulabirako ebirala wa min amthilatihi ne mu byokulabirako ebirala nga byetuwunzika nabyo an yudhhira al-iman bilisanihi y'omuntu okwolesa obukkiriza ku lulimi lwe wa yubtina al-kufra n'akweka obukafu biqalbihi n'abukweka mu mutima gwe fayakunu
oba fayakuna munafiqan omuntu oyo n'afuuka omunnanfuusi. Omunnanfuusi y'omuntu ng'ayolesa obusiraamu kungulu naye nga munda mukaafu. Aw yadkhula fil islaami riyaan, oba n'ayingira mu busiraamu naye nga kikola kabandabe, li ajali dunya, olw'okuba ayina byagoba, ayina ensonga zagoba nga za duniya. Aw khawfan min alqatli, oba nga asiramuse olw'okuba atya nti bayinza omutta. Nam wesiisiramuke nno bagenda kunzita kansiramuke. Kahali almunafiqin, nga bw'eri ensonga, nga bw'eri embeera ey'abannanfuusi. Qala Allahu ta'ala, wakitibwa Allah gamba, dhalika bi annahum amanu thumma kafaru, ekyo kiriwo olwakubanga bakkiriza oluvannyuma ne bakaafuwala. Fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun, emitima gyabwe ne giteekebwako envumbo tebategeera. Suratul Munafiqun aya ya 3. Kitegeeza n'ensonga ekulaga nti omuntu nga munnanfuusi oyo n'aba mukaafu. Obunnanfuusi buli obwenzikiriza oba okwolesa obusiraamu kungulu naye nga munda oli mukaafu. Mukkirize tukomewo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, tulabe ebyokulabirako ebirala mu bitta obusiraamu bw'omuntu.